Yes, ku PROJOURN Media ogezaako otereza amakage kyaddaaki ye omukulu Muhoozi avuddeyo nabanga ate agenda mu United Arab Emirates ne mukyala we okubaako ate abantu ab'enjawulo basisinkana mu mbeera eyo ku luno bukyanga atambula omukulu onaze atambula yeka naddala ku ŋŋendo zino zatera ogendamu twamulaba e Rwanda twamulaba mu bifo eby'enjawulo byazze agendamu naye olw'embeera ekyali mu maka ge okusinziira ku promoter suudi ate kyaddaaki ku luno yasazeewo atambule ne mukyala we Charlotte era basobodde okubanga bagenda mu UAE okusinkana abakungu ab'enjawulo okubaako bye bateesa manyi ennaku zino omukulu yeefudde nti eggwanga yalitwala kivula nti buli nsonda ate mutu abeerawo buli nsonda twamulabye mu bya transport ng'agezaako okubuuza abantu ebibuuzo lwaki ebinnya bifuuse ebinnya mu ggwanga erya Uganda ne tumulaba mu bitundu bingi ng'agezaako ate mutu okubaako ensonga zakkaatiriza ku luno yagenze mu UAE naye nga ku PROJOURN Media omupya subscribing at tweyongereyo.